Megatron kuri tugamba nti nobera ngu subscribing, likinga, hatoverenga, osharinga. Embera bwetu bweri wali ku source of the Nile na Jinja eranga mbera ya Nyege Festival atodde kubera nti amakanda tugasimbira ddala wano Jinja tuverenga tukwetiza mongere njawulo. Remember mukuru eyaguddewo lunaku luno oba festival eno yabadde maama alitwala kadaga era nga Jinja yenna ali mu bikujjuko jukira nti embaga ya mwenemu tenda kutumanirira naye no Jinja ebikujjuko bino byali musimanyi oba ebyokunywa jukira nti Jinja kyekyo that's why kati walabye na breweries yawadde obukadde bwa wadde bisatu yemanyi emyenge gyonna gigenda kugwawo luli Nyege w'omwaka oguwedde waakalira ekitegeera ne batandika okulayika nti batumya mu Kampala naye nga buli ssundiro lyonna eriri mu Jinja waakalira kati this time around tulinayo ebikujjuko bya Nyege at the same time nga tulinayo embaga y'obwakyabazinga bwa Kabaka. So for what we want, okay, I can't wait. So embera nga bweri abaana batuuseda ebyana ebirigite ebiringa nyana era nga ekifo kino kyakomodatinga okusinziira ku gwe kigenda kuakomodatinga abantu nga bameka abantu emitwalo nga munaana twasuse ne tufunamu obuzibu gundi zino ze baafulumizza zebateeka abantu ku mikono ezitali zino ez'okusikaaninga abaana baazikubye jukira kati yerodo gw'olabye abadde mukwafu kati baakyusizaamu ne baleeta obulala era buli bonna bwe basoose okukuba abaana badde baabukubyemu dda abaana anti waliwe twatuukidde nga beemulugunya sitiika gundi z'abaana ezo ambandi ezo ze beesibye ye ng'omwana agamba nti nagiguze ekitegeera so bakozeemuko kaloosa akatonotono era eri abaana abayingiridde ne gundi ziri enkadu abazungu bo ekintu kino oyinza olowooza kyabwe nina gundi awo gye twasosokola nga tuli e Kampala nesamu mu kasozi eya ebyewunyisa ebiri mu Nyege Festival before nga tetunnatuuka wano yannyonyolaga nti ate eno Nyege Festival katono ekiva e Brazil ekyo simanya South Africa wano kyovola ba abazungu baba manyira ebintu bino bava gye bavudde ne bajja wano so stage ziringa 50 stage mpitirivu nyo gwe wokoowa eno ngudda ku ndala ebyana ebirigite kukira ennyana n'ekirala ekisinza okunsanyusa abantu b'ekyalo bazze saawa eno abamu ne basooka beerolerako anti balina ssente olumala omuggo guvuge baddeyo so kutawaanya abantu so kyendabye mbintu bino tulabe cultures ez'abantu ab'enjawulo ekitegeera tulabye abantu abafubutuse mu Latin America tulabye abantu abafubutuse mu Europe mu Africa wano aba Nigeria ku luno ng'era bulijjo n'abakongo bazze in large numbers so webali era bannayuganda ekintu nga bwe bakisuubira era nkakasa nti bwe bakiraba so this time round nsonga nsanyusa okubeera nti bagiseebezza okumpi lwi yali wala era nga abantu era bafuba ne bagenda jamu ye Jinja Road yayononekedde ddala ddala jukira nti eriyo abasoga abava eno abaagala ekijjo bikibasange nga baliwa waabwe at the same time ne tuba ne event ennene bweti so olugendo era bw'oba wakugenda olugendo olwo terutwala ssaawa bwebanga embeera eri mu nteeko naye ka tuyinza okutambulirawo ssaawa nga 3:15 olwa jamu ali ku makubo abyana ebirigita okukira ennyana bo byatuuse dda nina ekiwala kyempiseeko wali banna buli obwana bwe tuyiseeko ne kagaane bugamba mutugenda kulya babaaba mwe tugenda kulya batugenda babwebwena bagenda balya kubakati wano embeera eriwo Minister Kastaya gambye nti ayambala gomesi talabika keru mupasu wadde kuyingiza wadde wasasudde dakampi nina omwana alina eri abaana bano abambala buno obuntu bubanga bu patra amabina ne gabanga agayiseemu eno bwega nga kalinga akakunukuddemu ku waggulu awo tulina bwe tuyiseeko oba bwe tuba bwe tuyindedde tobaga abamu baatuuka dda by the way Jinja ono ndowooza ye gundi ye district ezisinga okubaamu ebintu ebinyuma ye district y'amasanyu wano mu Uganda tegeera so abalambuzi bagyettanira nnyo reason being nti abalambuzi bonna bwe bajja mu Africa wano in fact mu Uganda
abantu bonna abali mu Europe baagala nnyo okumanya ensibuko ya River Nile kuba omugogo gwa byafaayo nnyo n'obuwanvu obuguliko. In fact gukwata sharinga na Egypt nsi yonna tusharinga Sudani so ekikuleetera okulabika nti abantu bagwettanira nnyo I'm going to go to the next one.